banang dress wa mulesewo dress ino engeri ja chiri nti amirimu je tukola janja ulo so ye yabadde akyali fixed ko ku mirimu ate nze nafunyewo kadde okugamba nti owai kanzi je mbalabeko owai nange neewunyiza kuba yangamba mama gwali kukwatirako wakutte omuntu kugwa mwana gwe malagaleka ene wagenze okujja nabadde amazima nkulowoozaako era nabadde ndi kumpi kukubira okakasa omanyi gwe ogenda okuba best man ku mukolo gwaffe ya ekyo kituufu nina kye njagala okumanya naye si mu bubi nga tesobola kukola mukolo guno nga sinayi wa luganda wa kaddu gwe mmanyi olinayo omuntu yenna gw'omanyi kubeewa abakaddu oba muganda we maama we taata we kojja we omuntu yenna kale asobola okubeerawo nga ow'ekikaki ensonga eyo nsonga y'amaanyi era nsonga ya mugaso naye wembangezezaako okujjukira okuva ku mbozi zetwanyumyanga edda nze ne kaddu kuba enasisinkanira ne kaddu nali mu myaka nga 8 ndowooza ye yali myaka nga 12 wembanzijjukira obulungi yanyumizanga nnyo ku mbozi za taatawe era mu kaseera ako naŋŋamba nti taatawe yali yakafa emyaka nga 2 emabega naye waliwo omukadde awo we baabeeranga yabakuza we baakulira awo kakati tuba tukyali mu primary tuli mu primary olwo tusoma ate naye ebyembi yamala n'afa akyanna kakati kyo gwe mba ntunudde siina muntu yenna wa luganda lwe gwe mmanyi era gwe nyinza kugamba nti wuuno ge mazima okay kale naye jasi mbadde nange njagala bwagazi kumanya kuba tekinyuma kubeera na muntu nga tumanyiiku bantu be bonna bonna ku nsonga eyo oli mutuufu naye kasita era akomawo era muli wamu kyemmanyi mu ekyo nti mujja kuba mwogere era ojja kuba omubuuza osanga gwe engeri gy'oli gwe kasita nakijjukira kuba waabeera otubeera mulaabu ebyo bita tetubiddako ebintu byentera okwerabira naate kaakati mu kaseera kano ke tulimu ensonga eyo y'amaanyi era y'amakulu Kikonyogo bagambye osibye ebyogero ne munju oganya okujjayo kuga ky'ovuddeyo ogenda kulya ky'olowooza ogenda kusula mukama k'enkoko Oja got self pressure. Ebwa na mtonto bela kwe gairo kuri emmere. Chikonyogo njogera nawe. Nze mbijja manya abagagga bokka be bayina ebizibu. Kiki otegeza Chikonyogo? Olunaku lw'eggulo. Nze nayekoledde emirimu gyange gyonna nga sina gwe ntawaanyiza kuba nagambye Benita ne Kereya bakole emirimu ne bagaana ne ŋŋenda ne nnongoosa akayumba k'embwa ne mmala ne nkwata n'omuswaki gwayo ne ngooza bulungi namaze ogwoza ne nkola ki ne ŋŋamba Kereya ne ŋŋamba Benita agulire abantu ku geeti n'agaana kati bwe nagezezaako mugamba taata tekyamuyisiza bulungi ye n'anyiigira ne ŋŋamba okkeka mbyesonyiwe kati nze bwe nkedde ku makya jjukira embwa eggulo teyanywedde kyayi fulasika yayatise kati bwe nagenze ojjigira ojjikebera ŋŋamba kati ketenywedde kyayi kale njakeera ku makyanji sala enjala kati ŋŋenze otuukayo nga nkebera nairo kata yaayo nga sigikola ki nga ne nairo kata sigiraba kati nze bwe mbigasegase ne ŋŋamba omugezi asibamu ebye n'atambula n'agenda nga mami tannakujja kuba wakitegeerera nze agenda kuba nvuma aŋŋambe nti ki saagala kukola mirimu kati nsala lwaki nze mbadde ŋŋendagenda okujjako olugezigezi olubali imbwa yaawa gye musenye amanyi imbwa yaawa enywera kyayi mu frasika imbwa yaawa gye basalako enjala yuzinga nail cutter anti nze
Mbulijema nyinti ya mbwaza haba gaga zinyo elacha ya mflasika. Chuhagamba mami ya kwata flask na jupu wa mbuyambo. Mami na mugamba nchayu ya mbwa mutade mflasika teyanzi la mbwa. Nzenange nengenda. Nzije ya flasika ukuvoro kati mwanjiti elacha ya chokona kule gula ya atse. Kati mami ya kumbu za mbwa yanga yanywa decha ya wate yanywa kati ya chochi ingovie. Veni kati atene ukujisale njala na ilo kata ya yabuze kati chitegeza. Mbira bie nkola sivitegeera kati mza kutemwe vyange nensu na mkayumba kembwa. Mkenko kubane nego banza singa. Kikonyogo. Njo. Kati zeze nsongezo lezi gendo kugubi ya hii. Kwa zingo nompo leleza. Madensa zone kube. Ok. Tuwa genda kugubi. Mami genda kugira na hii. Kati da kugeti. Njio. Anti kati, nemele jirie, ngwezo zeo jyosura. Kati ngenzi, kwa kala kugeti. Kemi. Ata kati chi. Nemba dengamba. Zabiyo noko bigamba, mbade njala labo wanchi wafako. Maichi konyugo. Oine miyake meka? Ejisarao. Ejisarao. Kati mwoba deo sazeo kugenda ashito genzi. Nanti mbade nyala kulabu uba ufayo jendi. Kati wachite gendi. Nanti kiliza na vino mbigambe. Mpulira. Kikonyogo, ni nze bugo. Mtima guange kunga mba nti nkugambe chigambo. Kikonyogo bade wa isanga wana. Chigambo chi. Tinku ya gara. Ah, chikonyogo na abu. Eti watima ninti unja gara. Aina inkuwa galanga chikonyogo. Yensongala chini kufako. Nedda sebyo. Biche. Azini love. Chikonyogo. Sagala ontame. Ayi sagala nkunyigire. Sonye wampulira bulungi. Ye nkitegeeza. Ora ensonga buli kimwe kigenda maso wano okimanyi. Tugenda mikoro ne honest. Esaza oli kugamba mbu bichani. Besi tetegeera. Nanti nzo mtima kwambi. Begu nambi. Chikonyogo. Usamba za mtima. Chikonyogo. Anje. Bobo inechi roto. Mtoja kuwe ilao berene kemi mulavu mbumwe ya gala. Aku kafu. Elao banga ogenda kuweba karnosa niko okulo tanti ngenda kuwe la ne kemi. Mba den kusaba. Chivemo echi roto. Tula tuda mkuwebaka. Wadenchima yihane siye gaigo nansa nyobera na iye. Na iye ate suwa bera na iye chikonyogo. Chikonyogo levo. Mkwano teguma nyi levo. Chikonyogo. Kwa gala kugeti. Kati. Olid. Toda mkwa gaya vintu vya chiswe sate ya chikonyogo. Wampuri da? Oti kugeti. Ebyo nabyo nnyinyonnyodde n'ebirala by'oleseeyo tewali kisimanyi. Naye muwala nze nakunyiigira. Okutuuka kw'ebyo byonna n'oba nga tusobodde kuntegeeza. Taata, nze nalowooza nti bwe mba ntegeezezza maama, naawe mba nkutegeezezza. Najja wano emirundi n'emirundi ne ntuuka n'essaawa n'ebiseera nga sikyajja nga ndi ku ssimu. Wankubirako? Nenda tata. Nenga nakubiranga mama. Teri nsonga yatuuka wakayo. Nesijitegeza mama. Mwala, edi mwana wange nze muzaala. Sina kisimu manyiko, buli kimu kyonna nkimanyi. Ne edi, tali yekka. Alina omuntu amuwa amagezi ago. Tata, edi ya mbonya, mbonya. Natuka nekusa, edi letaba kaze waka. Zange ninyiga ngoo mtu. Na yoro amugamba ko, ya kwata mwebibye na atambula na mvira. Mwala, komao. Nusiriko usirisi. Ya tambulo, uvanyuma remia ke jojona. Wadeno kude mabego kulaba mune guya lekayo. Wadeno kube simu. Uli mkazi mgumuze nkutenda. Eranjagara nkutegeze. Evyo na sila chesimanyi.
era ne wali kati manyiwo nzenze na sirika ne nyinda kikicho jokunga kimwara kankubulira eyo nyumba gye muri mweyo nyumba yange awe natandikira era kuwolo kusa ennyumba eyo kugireremu obulamu bwo bwonna era gye yagalire Let us have a photo all together. Come. And you see? It's a beautiful post photo, you see, eh? Okay. Again. Wow, it's a beautiful photo, eh? You see? Ned, Dad. Yes? Rush to kill a no kolanga, ma'am. Kale, eh? It's like this. Nze emirimu egyange gye nnyina okukola tegiriwo wano emirimu gyange gibeera mu Amerika okyegedde era wenyinaava gituusiza nga ngenda mu Amerika ojja kulaba nga nkola Dadi tunagenda fenna no nawe dota wesawo mbadde mbuuza Dadi naye gwe wesawo wamma Dadi lwaki tokola Dadi ono tategeera bweru ebweru ye Amerika Okay kakati kamba nnyonnyole Dadisa kati omuntu bwakugamba nti nno abeera bweru asobola okubeera ng'ali mu nsi yonna kasitaba nga si yeyo gy'alimu oba osobola okubeera ng'oli Kenya osobola okubeera oluddawa naye kati bwe mba nkugambye nti nno mbeera mu Amerika okitegeera kiba kikola ki so kakati nze bwe naba ngenze mu Amerika olukosi nja kubatwala kubanga yiwa my daughters eh okitegedde mwene tujja kgenda ffenna ebweru okitegedde bulungi so Nadi mama wo yakomye wo not so kasoko gendo kebere yikola bichi chakola ande tutamadi nyo magobule nede nachiri wa ngamba nelo wazi nemo dota na wo lemera ku nsonga ati gakati nze mwe nali ndaba ngo oli mulwa ngandaba kale nganjagala kugulira yo kusoda nirindazi Koze, kangambe dota alwale, tumugulire ogulinda zine soda. Wabula dadi oli mugezi, ifa yu. Oli mugezi. Na wategala otenti nali njagala soda. Hey, nakulaba nenga wakati dota enaku zinaludde okunywa ku soda. Nenga wakati kamusali za magezi alenga omulwadde, mugulire soda. Chovola boli mugezi nyo dadi. Era nawe chovola mangu omfanana. Then what is it? Mamma. Nedala mazima dadi tocha mfako. Tutu nedala nkole chimami. Daba ye ngoe za angazi zinozo nanchi hafu ze nkole damu. Singa wazuzi za singate za akazi. Mami tota andika. Na kugamba wanufuno nyo mkoza atu yambe koku mirimu wagana. Katinzo ya dala nkole enti. Omukozi waji ngo sigala waka. Owe do tudewa no we do kola. Singate wazuzi za singate za akazi. Mami. Ebira serious nange nkuwa tembye muntu kubyagala nkole ntya yegwa nyome emirimu toyagala kukola wasalawo okusigala wakakola bya waka gwe ne wafula omukyanze ne nefula omwana mami totandika omulimu ogwe gwenyina okukola tekunda kuka kutusi ne mulimu ogunaba kutusi teranja genda nkole mulimu kyogwo gwoyogera gwe simanyi mulimu ki gwe kyogama tino buli omwa bera yagaliza nti nze singa majo gendo mulimu gwange gendo kulo yagala nkole mulimu nkuguli omulimu gwange bagule mwandoke kati nze ngendo kuloga
nze mami emirimu egyange gye nasoma gya mu bank era budde bonna onawulira nga balanze ba banka managers ojja kulaba nga ngeze nga ntandise okukola naye kati abaana bati banagula nga sinna mulimu wanji taata bwe guli bula ndikola ebirano birimu bizize nga bigira genda ovuge boda genda ovuge boda mami nga taata wani avuga boda boda kati nga otuka ku ssomero nga tikyakubuuza what does your father do nga mugamba my father is a boda boda rider ndowooza olabye tikisoboka naawe okireba bulabi kati kyogamba nti nzasobola okuvuga mu mulimu gwa boda boda abaana bange baddawo baabe nga baswala kati nno munsobedde mbakolera ki oba tosobola kukola gwa boda genda ovuga ebigaali wetike n'emigugu taata agende ng'ayimba fast fast masawo waba asala ekkubo ne bamutomera kati bwe ntuuka mu mikwano gyange ng'olwo gimbuuza wammaddota taata waakola mulimu ki nga taata waakola mulimu ki nga mbagamba taata wange akola fast fast masawo no. It is a big no. We still need our father alive. Abaana bakoluma n'abaana nabo bakitegeera ne bamanya ki ekituufu ekyokukola kyokuba omuntu omukulu kikulimya okutegeera ssebo nze mpulira munkyankalanyiza omutwe gwe n'abaana bo kati gwe oba owulira ng'ogwo omulimu nagwo togusobola genda osime ettooyi ettooyi futi ya mitwalo egi genda okole ogwo gujja kukola mami njagala obeere sirias kati ngaana okuvuga boda boda oŋŋanya ebyekigali nga nabyo sibisobola kati ate nga neesima ettooyi kati bwemba ndi mukinya ekinya ne kinziika omanyi bw'oba owulira ng'emirimu egyo gikumenya kati guma okole egy'owaka kisingako kati yoza engoye zange longoosa enjufumbire abaana baddaabirize nga bwe baagala teri mukozi bannaki nezaalira baaba twogedde bingi naye nina kyendeseeyo ate ekiriwa taata kankubuuze ebbanga eryo lyonna si mwaka gumu si myaka ebiri obadde obeerawo otya taata ate ntya kyentegeeza nti obadde tolina muntu yenna akusumbuwa sekutegedde taata moke era tontegedde kyentegeeza nga musajja edi kyentegeeza omusajja taata era tebabulayi mubadde musinkana waka oba mubadde mulina gye mwesanga zibu zibu era tutya kubanga naawe oli muntu ouli gwe muntu okeera otya n'oleeta omwana w'abandi n'omusuula mu nyumba n'okasuka bukasusi eri n'obanga akasuka omugugu ate n'otafaayo okukomawo kumanya mbeera gy'alimu nze sikunenya n'akamu taata kanye nedda baleeta ekyokulya nja kubanja olulala taata ojja kulya olulala naye nga tonnabagenda oyinza okufaayo omuntu oyo ne mmulabako genda kubanjogerako naye taata totya nja kubanjogerako naye tujja kupatula kale naawe kadota jebaliko kale nyabu nawe jebali bijo mainto belayo ayi munanga tekati wemvewa ne wange ndagewa ije mimi najikola nawe jili wajino je mimi mjaba kozi bijo nawe jino ndi mvuna kujikola mu choka ndieli ndi mukunonya tata dota kumba oli wano otudde otezo obwalo obuva manga nechengu kuokwane ningo manyira nyo musajja gwe mu makagange gwe nyabo chechi kulese wano lego obuguru
obuzunzi za maka gaba na basajja beba kubuze. Hey mama daughter. Sinika. Sagala kudamu kumpuliza kigambo chonambu mpicha mama daughter. Mama daughter vya bichinga tu sola kumpa chifigwa. Na musajja gwa. Kato sasa tukula chi. Ali guwa manino kutu ango echo. Ah, no. Mpicha ako. Mama daughter tu sasa kutuka kutuka kutuka. Kati gwenyabu. Ojo zunzo luguru waneno. Jagala mbuli ye chakulese wangi. Saka akuta mkula na mtu wane wangi. Nga iti buwa mkazi. Tambula mbile. Sinika. Kugange tambula ogede. Dowo za chauli denku ya ambeko. Ndiya kume nyo luguru mze. Saka la kamanyiro. Mumanyira manyira nyo la sajala la namu. Saka la kumanyiro. Sagara kumanya, oba ntwala, ntwala oba nkola bichi, sagara kubiulira, wabula kangenda nyumize.